Yes, mbanirizaako nnyo mu kuliko obwakedde era gye musinza okuba nga mutuwuliriza gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Bino Muhoozi azzeemu n'asindika obubaka eri mu ggwanga lya DRC nga ali ne banywanyi be gwe mukwano gwange gwe ampuliriza. Bubaka ki? Kutegeeza nti nno oli ku Yugi Updates TV kwesinza okuba nga otuwuliriza. Weebale nnyo okuba nga otumbudde amayengo gano aga Yugi Updates TV. Gatanaba nga otweyungako genda waliwo ekigambo subscribe kikonemu ojja kuba nga otwegattako bulambalamba gwe obeere updated buli kadde. Mbakulisaayo nnyo obwakedde. Jjukira olunaku olw'eggulu General Muhoozi Kainerugaba yasindise warning nga waagenda okuba nga ng'ennaku z'omwezi 2 omwaka ogujja January agenda kuba nga agoba ba white mercenaries mu ggwanga erya DRC Congo. Kaakati avuddeyo n'agamba nti nno tusobola okuba nga we can shoot them on spot. Basobola okuba nga bashuutinga omu ku omu bonna bonna mu bwangu oba white mercenaries. General Muhoozi Kainerugaba agambye nti nno ba white mercenaries ng'ayogera ne munywanyi we Fanfe ow'e Rwanda Kagame era agambye nti nno tugenda kuba nga kino tukikolako mu bunnambiro. Jjukira General Muhoozi Kainerugaba komanda wa Uganda Land Force era mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era avuddeyo n'adrowinga tension ng'akoze board statement ku Democratic Republic of Congo gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza ng'asinziira ku mukutuko ogwa Twitter era akoze okulangirira n'agamba nti plan weeri okukyalira DRC pulezidenti waayo Felix asobole okuba nga bamuyita nga big brother we beexpressinge essuubi ly'okuzza eddembe mu regions eri mu Congo ng'ano beegasse ne Pulezidenti Kagame. Agambye nti nno omusajja wa ddembe nnyo. Pulezidenti Kagame is a peaceful man. I know naye ayagala eddembe mu DRC Congo. Jjukira entalo zonna eziri eyo mu Congo ziva ku mwami ono Kagame Rwanda okuva eri e Rwanda nga balwanira ebitundu ebimu ebya Congo. Agambye ngenda kuba nga nkyalira big brother ow'e Congo nsobole omusaba okuzza eddembe mu ggwanga eyo. Muhoozi bw'atyo bw'agambye. Agambye nti nno kino nakirifaalinze dda n'eri Pulezidenti Paul Kagame ow'e Rwanda ensonga eno asobole okuba ng'agitunulamu newankubadde ng'adressinga presence ku ba foreign mercenaries mu DRC mu Goma ne mu Saka regions. Agamba nti nno ba white mercenaries mu Goma ne mu Saka balina okuba nga bashuutingibwa mu bwangu nnyo era balabe ba Afirika era agamba bakapturinze quite a few. Muhoozi watu bw'agambye era ayongedde okukola posti esletening ekola entiisatiisa eri ba white mercenaries bano gwe mukwano gwange. Tetumanyi kikiddirira, tetumanyi kikyagezaako okuleetera ggwanga lyaffe ng'erya Uganda. Gulowooza si buzibu bwagezaako tukyabira. Gulowooza Muhoozi nga wasindika obubaka bw'atyo bw'asobola obbikola. Kubanga tulabye ennyingi entalo wano mu Northern Region nga zibadde ziremedde mu ggwanga lya Uganda ssaako n'eri mu Sudan ne mu Somalia gye babadde bafufuggaza ennyo entalo zikyalemeddeyo eddembe likyagaanye okudda. Gulowooza eddembe agenda ddireeta wano mu Congo newankubadde ayita for the region pieces mu Democratic Republic of Congo. Ba mercenaries bano olowooza ba white mercenaries bo beetegefu okubanga bagonvu ng'eryenvu abashooting ku sport nga General Muhoozi bw'ayogedde gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Jangu mu comment section, jangu liking, jangu sharing, jangu tangazi bannayuganda. Gulowooza kino kituteekawo nga bannayuganda olowooza kikigenda ku drawingawo conflicts, international conflicts between Uganda
n'amawanga ago ageebunaayira ne foreign countries, kubanga jjukira buli nsi erina ensonga egigitwala e Congo ssaako ne Uganda. Jjukira nti nno Congo nsi ya bya bugagga. Kati bano bandibanga ekyagala obbalwanya si kirala si kuzza ddembe mu nsi eyo, wabula olw'okubanga eno ensi ejjudde ebinnonogo eby'obugagga byandibanga bye bidrawing attention nga ba foreign countries zino bingi bye batutte nga ne bano baagala kweyoolerako. Ng'olowooza ki? Jangu mu comment section, jangu liking, jangu otangaaza eggwanga. Abali ebunaayira mbaanirizaako nnyo abali emitala w'amayanja, gwe atanaakuba nga otweyungako genda wansi osubscribing, twerabirako namukadde. Abali e South Africa, abali e Kenya ku mulirwano, nammwe mbaanirizaako nnyo, mwebale kwekuumira ku mayengo ga UG Updates TV. Baganda bange mbategeeza nti nno tubaagala nnyo era mweraba.